batikoze batya ababiri bano banabayimbi bibale mu mwana agamba baneze album zikoze 5 kamba kube hiti ne batuse na bagamba barabarounda obola barabarounda about ngawade yo big up on yourself. Oh, and Mbaziira, thank you so much for bucketing round about and BBS big up on yourself. Obusajjo nabade yakagwa kabenje bambi emoto kangawe ndoka tujiziza omwamwa bibi ne batono mumanye twaito kusomoka yakize Kaundo ye ya good day. Kati ya agenda teka o benze. Jo ya ngamba. Aleta benze. Imo kwano. Big up. Tereda. Nse kuje keko fila. Big up. Katula ve Mbaziira Tonny. Tuanga la kula unga bao tunibia stere fai ne kore chin. Tuanga la tukatula ve na chin. Tunibia stere fai ne efe na chin. Simu na balonzi ya. Batinje ve kampuwa mbana la kande mwe ya mwe. Ngataba kubye disi kote bali chidira. Heri muntu kudayo. Abaja kudayo. Baile bole nga waliyo ne show iliyonga 19. Is it 10? Anti 10 na boli da anti 19 ya nemedem. Waliye bole nga waliyo shenda leliyo. Nga yabayimbi. Ibayimbi waliyo ba winning no age ne bakindi saha ya. Era bagende baba wagire. Expectations zezo chicho osubira moyo show. Baja chikuba. Baja kuchukuba. According to audience je mwa bademu mura ba eriso entitled mu bayimbi because bulenge no mulinga abaji wambe for good nedda this is not your first time bichiri atera siyo yokka ewanto wasinga je tubade tugenda feri ebivule tukuba bulenga yokka kati lwa kubamwa bulenga je mutaddeko kati amaaso lensonga mwala bye kya baddeyo naye katonda badda atambula nnyo na fe ewanto yo naje tugenda katonde je tubade tukola wetu. What is surprising people nti Suuna ne Mbaziira Tonny mugenda kuscratchinga just scratchinga byuma nokogera no muyimbi ne bamukuba obuchupa ku stage. What is the chemistry behind it? Nedda siku scratchinga buscratchinzi I don't know just fe mbyonna ye kigambo Mbaziira Tonny ne kigambo Suuna Ben brand definitely ngovudde kwecho abantu bagala bitukola ebinyanya whatever you may call it ninga gochoba manya anti katife echafe it is a combination of so many factors irwa kubakati mwe emphasis mwajiteka kwecho nti ebinyanya ninga it is a combination of so many factors olusi mweze mutatu nuliranga nakutunulira ninga byebinje abantu abatu wagala abo ngabo inzo gobola abatinyo babanji nicho nnaje kiri wachite muyimba iyo kuyimba ii kati lwachi togenda nobo za kamilioni nti lwachi tokola ku radio bako TV buli nata yagala nyo kube byuma buli muntu alina katonda kya musindi kokola irabo malirizanga tusazeo direction jokwata katonda solo kutunulia nagana ekino kyana kyange kyina musindi kakunsi kiriyo kibyangata nabo byangatanyi nakotwala nga tunacho koze kiri yao masaka mwavayo mutya baba sibirira dagala tewali dagala libasibirira eddagala bali sibirira eddagala of course betulwala tugenda mu ddwaliro ne batusibirira eddagala ne tugenda kani tumira eddogo eddogo lyangu lyakola buli omwali kole buli omwali wama abali mu industry mama basebo ne batata mologe ekyo kibiri mu oyo just bibozi byaffe byemaki ndiye bibozi byakupaka lasti bibozi bya era abantu banje bako nayo jaja ne mu chikola muti naye ekintu ekyo tichina nyo science just yes tichitwala ndoza bida kudabine bigambo mbiyogedde nnyo bono ogenda wetegereza interviews zengenze nkola ku TV ne radio zezenjawulo mbagambye nnyo era still na katika nchogere ba programmers aba programming ira TVs na ba programming ira radios waluwe bintu abantu bibagala okulaba nga tembirowoza ngako byemubuusa amaaso abantu baagala okubiraba nga mmulemedde nnyo kubina ebyangu ebituukirwako so kati nsubira mwecho bonobo kyanalyze ojja kuddayo otegere kyenzezeemu tudde njagala bana Uganda bategere kye kibafuula abenjawulo tudde yu kitufuula abenjawulo yes kiri ekibuuzo kyenva okuddamu nti ffe tulowooza ku bintu abantu bye baagala okulaba n'okuwulira bye tubawa tetubawa lwakuba Roni yakoze kiri ne gundi yakoze kiri ffe ne tukikola the opposite. We are local. Yes. You are local. Not so? Yes. So siri ko bino also known as so ffe twabeera ffe ne tubeera ffe ne content tubawa by the name of tutebudde n'owuliriza ku radio nze amorezi me
beranze Suuna bumuli okuredi yabera ye tiri okay. Bimba temachuse dobozi kategira mu boti ategyangu yogero luzungu ngo sabulizo yangu iliza no fetuli bawa no afi byafetu bikoze nga biri kwala ali stuwa demo na mbera za kubatolinga tishina tulina wetavu bwache echo yakusobola dice sina nsonga lwachi tubatolinga forward lwacho batolinga ne muganda wo abo nabashiru baganda baffe twagala kulonga about BBS telephone ya kwa chi twagala tubatulabe na chi